mwenna abantu mwenna abasinga b'ensinza okuwa wano feemu wano ku layivu yange temuddamu kuwa bantu ssente eyo ku zirayivu zaabwe bawwa obawwa bwe mba nga muwulira mwagala kuzibabwa muzisse ku ssimu yange muŋŋambe gundi ziwe gundi kati nzimuwe azigaane ategeere nti layivu yange erina amakulu mangi eri obulamu bwe niye abantu bankyayimwe bantu bino byenjogera bya ddala nze natuuse ero nga sinakola layivu eno ne ŋŋamba naye kiki nabadde nga sinakola layivu eno ne ŋŋamba naye kiki bala abantu basimbako ddi ampulira enaku ku mutima ne ŋŋamba baleero layivu nziremu era neebaka otulo ebya layivu mbyesonyiwe nziremu neebaka otulo ne leero nemekkola ningamba niyo abannayuganda tebasiima niyo abaddugavu tebasiima ningamba niyo omuntu gwewadde layivu ono n'afunako n'akasente yandibadde ayina akulinako obusungu bwe butyo kale yandisirise busirisi n'atalaga busungu bwe nnyo ningamba layivu mbyesonyiwe nga layivu zonge nato kiseera nziveeko nze nzirekera abantu kuba abantu balaba nti ebintu byebandibadde bafuna nze mbitwala balaba ennyumba eri mu kuzimbwa yandibadde yaabwe balaba emmotoka gye waagula wano emmotoka yandibadde yaabwe balaba nze ngitwala balaba ebintu byonna byonna bitambula speedi balaba obusungu bungi era bwebunatuuka nga temukyandaba ku zi layivu nja kuba nze layivu nzivuddeko ng'abantu mbalekedde chance okitegedde sita bwe munatuuka nga temukyandaba ku zi layivu nja kuba abantu mbalekedde omukisa gaapu nabo mugendeyokka ewaabwe nabo mubakoleko kubanga nze nina abalabe bangi n'abamu mikwano gyange abamu baali mikwano gyange abamu si mikwano gyange.